Nakuzo mwezi ziri abiri, tulimu mwezi kwa December, mwaka nkumibiri abiri mwesa tulunaku uluwa kusatu, nkwa niliza ku BBS Terefayina. Yafe, yobaka waka wa Buganda. Binje vigenda maso mugwanga, wanonebwele gwanga, nadaranga tulimu bisera. Ebye gandalo, bitongo libinje vya umude, ranga uboli yao, basubira kuda, okuda moko le minimu mwako guja, ogwa bili abiri mwena. Nefe, tuinu kutusake vigenda maso mugwanga, wanonebwele gwanga. Kiliza nkutuale, ate, abuterevu, ebwele gwanga mubwazi bide ngankuwa maulire agava mu saza lya Colorado mugwanga lya America unako regulo abalamuzi bana abasatu kubo bakawanga mude ne bategeza nti Donald Trump tagenda kwesimbawo na dala mu saza eliyo njaga kutegeza nti mugwanga lya America buli saza lina amateeka agalifuga era lisobola okusalawo omuntu natabera ku ballot mu saza eliyo osoko kwesimbawo mugwanga lyonna naye mu saza eliyo noberanga ku ballot kubagenda okulonda toliko boba langiride ne bagamba nti Donald Trump emisango jamu semu vi waliwo mulamuzi ya soka na langirira ngagama Donald Trump oboli yao alino mukisa okubeera kalulu kubaye yalulinga nagamba nti etteeka eribakwata oboli yao president terimukwata ko specifically ne abakulu bano bagambye nti basazaamu ebyo ebyasooka okuba nti biyisibwa era bo mukunyonyola bayogedde bwe bati omulamuzi mukuwandika kwe yagambye nti tusazeewo nga twekenenyeza ensonga eno tumanye ebiyinza okugivaamu naddala abantu bayite public bye bayinza okwogera oluvannyuma lw'okusalawo kuno tukimanyi bulungi nti n'amateeka gennyini okusalawo kwaffe kuyinza okubaako kyekuleeta mu mateeka g'eggwanga lyaffe America naye mu kusalawo kyetutidde yadde n'omundu ogumu biyinza kuvaamu oba tugoberedde ekitiibwa ekiweebwa amateeka ate n'enteekateeka ennungamu erina okugobererwa buli munnansi w'eggwanga erya America abantu bayinza okwogera byonna bye bagenda okwogera naye si ensonga enkulu ensonga enkulu kwe kakasa Donald Trump tagenda kwesimbawo mu saza lino erya Colorado olw'ensonga nti omusango gwe yazza naddala okwenyigira mu kwagala okumenya ssemateeka nga bagenda maaso n'okulangirira mu Congress omukulembeze w'eggwanga lino afuga Joe Biden bwe beekalakaasa mu Capitol right awo nno embeera etaali nnungi na bwe kityo tulangiridde nti Donald Trump tagenda kwesimbawo wano mu saza lya Colorado kino nno kigenda kubeera effective paka ng'enaku z'omwezi nnya omwezi ogwa January awo nno obululu obugenda okubanga bumaze okubanga bukubwa mu kitundu ekyo bannarepublican bangi bavuddeyo ne bagamba kino ekyakoleddwa kyongera okulaga nti oboolyawo Biden atira ddala Donald Trump era tayagala abeere ng'ajja okumwesimbako omwaka ogwa 2024 era bo bategeezezza nti kkooti ebawa omukisa okugenda maaso n'okujulira era bagenda kujulira ensala eno bagamba nti abasajja bano abasazeewo balondebwa Democratic Party na bwe kitu bagamba nti okusalawo kwabwe kuyinza okuba kwasinzidde ku nsonga eyo olw'okuba balina kyekubirira mu kusalawo bo bagamba banaagenda ate mu kkooti esinga oba kkooti eya America yonna gye basuubira nti balina y'abawagizi kuba ku kkooti eyo bagamba nti omukaaga ku bo baabwe abasatu be baddemokrati oboolyawo bayinza okubawa ensala ejungulula bino naye nga amawuli galaze nti Donald Trump Colorado esaza eryo ayinza obutabeera ku ballot paper amasaza amalala ag'enjawulo nago galina amateeka gaago era gayinza okugenda maaso n'okuwuliza emisango egy'enjawulo singa embeera bwetyo bwebeera n'amasaza amalala ne gasalawo bwe gatyo kitaba kitegeeza Donald Trump ne bw'aba azze mu kalulu aba alina amasaza matono ekiyinza omulemesa mu nteekateeka ya kamyufu kaabwe akaabanna Republican ate era mu ngeri y'emu ekiyinza n'omulemesa mu kalulu akasembayo ate akeggwanga lyonna erya America omwaka ogujja gugenda kubeera muzibu nnyo naddala mu kalulu k'eggwanga erya America ate era mu ngeri y'emu nga n'abeesimbyewo mu bumyufu obw'enjawulo nabo bawera nkolokooto nti buli omu alina okuwangula waliyo musajja mukulu Vivek oyo nno mulenzi muto ali mu myaka 3 mu naye abadde si mwangu nnyo ne mu debates Trump yazivaamu ng'asuubira nti oboolyawo ye wa amaanyi okusinga bonna abali mu debates naye omwana debates azikukumba bukukumbi era yagambye nti alinze bulinzi lwali gasimbagana ne Trump ate nayambula gerevo naye bye bigenda maaso mu ggwanga erya America.